Banyarwanda mwe abatemu muri babi nnyo. Njalo bajukiza nti abasajja bano mukutta yeddiini gye basinza nkiddamu. Abanyarwanda eddiini gye basinga okusinza bagiyita kutta. Okutta tebakwenyinyala kubanga bo okuva gye bavudde mu myaka gya 2016, 2018 mu byasa bya 2012 okutta si kizibu kyabwe. Yeddiini gye basinga okutegeera. Omunyarwanda asobola okuwa akatwa. Omunyarwanda okulaga nti balina emitima osobola omuwasa omukazi waka. Ne muzaala abaana 10 ne wala nga abaana 8 sibabo. Nkiddamu. Okakasa omunyarwanda nti musajja n'abakazi bakyamu balina ekigendererwa. Osobola omuwasa empeta n'osasula buli kimu. Ne muzaala abaana 10 wabula otandika okwekengera ng'abaana 9 oba 8 sibabo b'abantu balala nnyo. Era ogenda kugenda ku DNA nga sibabo era kigamba ku Christ nti onoosonyiwa abaana sibabo. Chichi kubanga balina ekigendererwa balina omutima mwogo mutalina. Kino kye mbagamba bana basajja bajja ne mission. Naye mmwe eyayita Omuganda ayagala kukusula Muganda munne. Eyayita Omunyankole original ayagala kusula Omunyankole munno. So ng'ate bano balina mission yaabwe. Kyovula nti bajja bateeka ku bibanja byammwe ettaka ne balitwala. Ekintu kino kibalimye bategeera nti bano ddiini yaabwe yakutta. Omuntu alina eddiini ey'okutta bamukola batya? Bala bantu batono mu nnamba, banafu mu ntegeera, banafu mibiri ate bakyasinze okutya. Naye olw'okuba nti ffe ekintu ky'okutta tukitya tetwagala kuyiwa musaayi walayi bagenda tufugira batwale ensi yaffe nga nina bugisimufungiza. Eky'omukisa kye njagadde mu mwami ono akitegedde nti omulabe wa Uganda nnamba emu Munyarwanda ayogedde ku lwaboogo Secretary General wa NUP Louis Rubongoya relative wa lwaboogo. Omutemu atunda ebibumba by'abaana baffe. Omuwanika wa NUP Katana mutabani wa James Kabalebe. Omutemu nnamba emu asse enkumuliitu y'abantu mu Rwanda ne Congo. Abakulembeze oba ba spokesman ba NUP abataalondebwa ba Ugandans mu diaspora naye abaali nominated by Secretary General ebweru bonna Banyarwanda. Kati osobola otya okubeera omuwagizi wa NUP ate n'ovumirira Abanyarwanda oba n'olangira banno nti gwe oli mubi kubanga oli n'Abanyarwanda oba oli Munyarwanda? Bannange bwe muba muleeta discussions, muleete discussions ezisobola okuholdinga water naye ekyo gasia mwerere. Bw'obanga ddala ddala ekigambo Munyarwanda kikuwunyira ziizi, ndowooza giwandisoose okudduka ye NUP kubanga eri kontrooli by Banyarwanda. Ekyo tukimanyi era tukirinako facts. Bw'obanga omanyi ng'otegedde nti Omunyarwanda omutuusi ye mulabe wa Uganda nnamba emu, then wandibadde odduka mu NUP. Naye nze ekyo tekigenda kunzigyako kwagala Kyagulanyi, mwagala nnyo ate mulenzi muto. Yes, mmuyita mulenzi kubanga muto okusinga ne batabani bange.